Mbagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera omukutu ogwa Ugandan Lifestyle. Nzisigaba mu Rishid ge mannya gange. Amuna abagenda amaso n'okubeera nga mwekuumirako. Nyongera obazigirira eddagala lya Abo eritalina side effect yonna era ng'oyita ku nnamba eziri awo wansi okujjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, omugejjo, amannyo agaali bwe biwuka n'abasajja nkusaidi ekisembe tebitambula bulungi. Kibi nnyo ekya Tonny Mbazira akosa n'omuyimbi ayida muggo. Tonny Mbazira mukozi wa ku radio eya CBS FM era munnange DJ era ng'endongo gye tusinze omutegeereramu ey'ebinyaanyanyaanya. Ono mukwano nnyo owa Suuna Ben era ne Suuna Ben wa binyaanyanyaanya lwakuba ye akola kubukedde. Kati mu mbeera bw'eti akabenje kaneeno akaguddewo kabadde ku luguudo olw'e Masaka. Emmotoka esaanyeewo nga wegiraba mu bifaananyi ate ne basobola okubeera nga baddusibwa mu ddwaliro ekitovu. Bakyali balamu naye nga akabenje ko kabadde k'amaanyi nnyo nnyini ddala. Kale gwe nawenna mukwano gwa Tonny Mbazira ayina akasimu osobola omukubirako n'omanya embeera mweri oba mwali oba osobola okukubira abo abamuliraanye n'omanya embeera mwali abyebyo ebibaddewo olunaku olwaleero naye tweyongera okusaba asobole okubeera nga munnange abeerera ddala bulungi. Nze Sega wa Mulishiti.